ng'omuntu omuntu yenna anyiiga kojja kitonsa wenatuula nendiralizing ebintu wenalina akabiwulira nagamba baneenfudde okitegeera nentyamu era ng'omuntu yenna yenna naye bwenamala nempuliza voice note eyo ate nga si yoka gye nalina akawuliriza era abantu abaali bajja okwogera nange nekindaga nti kojja yali alina kyanjagalamu nga Grace Kani yali ayagala Grace Kani atayogerwako yali ayagala Grace Kani ateredde yali ayagala Grace Kani atereezesa ensobi zeyayogera mu yo voice note siriwo wano kwetonda ku lw'abantu kugamba nti nasobya wano oba wali oba wali kubanga ffenna tuli bantu kojja alina ebintu byayogerako omu nayogera amabanja nayogera biki naye nga byonna bikolebwa bantu nga nze nange nenjagala mbasabe bannayuganda bannange byonna byonna nabikola nga kojja bwe yayogera nyina nebyesaakola lwansonga omwana bw'akulira mu maka ag'abazadde be akeera ku makya n'akola emize emibi oba emirungi naye olw'okuba oli muzadde yeyakula dde ayina levo gy'ataliimu kati ey'abaana abato n'atuuka nalaba nga buli kyokola ki kibi nekindetera okugamba nti kojja mu ngeri gye yayogeddemu siina munenya kye yayogedde ge gabadde amazima honestly yes gabadde mazima mu ngeri ye era singa nabadde sinyoleddwa ne bwe nabitunuddemu nentunula ne ŋŋamba nali nga Grace ŋŋandi eri nenva yonna gye nava basajja bameka ba businessmen bameka bantu bameka abaakabi wano mu Uganda betulababeera kuluddawa abavuddeyo ne bagamba kanyambe ka Grace kano kano kamaama nene ŋŋamba nedde kojja kitonsa fine abantu bonna bafunamu obutakkaanya abantu bonna balina ebintu byebatuukako nene ŋŋamba ka Grace kano kaabwe ani yandikakutteko kojja aba yasobola okuvaayo nanteekamu ssente I'm very proud and I'm happy y'ensonga y'emu wennaayo muganda wange Henry Mwanje best friend wange weyavuddeeyo n'akaaba maziga nange ne gampitamu ensonga yagenze okaaba ngamanyi nange nkola ki gye ndi ndi mu maziga byannumye mu kusooka ye oluvannyuma ne ŋŋamba bwe nnali nga njagala gonoonya nteekamu ekikumi ani yaliwo bino ebintu by'ensi bitwemalizamu bwereere kojja kitonsa it is me your Grace Kani owamanyi okuva emabega w'olimanya obulamu obusigadde bwonna simanyi kiddako simanyi kikigenda mu maaso but just know nze nga Grace Kani nkwagala byonna bwe weyogedde nakusonyiye because you told me your sorry ticket tewali kintu kisinga sorry nti bwe wali oyogera n'omuntu oyo walowooza oyogera naki namukwano gwange okitegeera you have invested a lot of money in me okitegeera wasanga n'abannemererwa aba oli awo negwe n'ogamba ogenda kukola ki okyali nange osobola okustandinga nange lwaki sibeera naawe taata nze ndi mu kitonsa events era n'omukulu kitonsa byonna ebyabaddewo sigenda byogerako babiddamu naye nze nkusonyiwa mu maaso ga kamera kubanga gwe oli muzadde nze ndi mwana buli kimu kye wayogedde wakyogedde tekikyadda mabega ne just know nze nkwagala nnyo oli kitange wanzaala wanyamba tewaliwo muntu mulala asobola kunkwatako singa teyali gwe taata Henry Mwanje ebisinga yabinjogeredde saagala ku njogere bingi bisinga ku Henry Mwanje bye yanjogeredde nga best friend wange kuba yasobola okuntegera okusinga omuntu omulala yenna taata wange mukulu kitonsa buli kyoyogera kyonna nti mbadde mubi nsobola okuba nga mbadde mubi naye ate mu butamanya ntwala opportunity eno mu maaso ga kamera namuli maaso ga muntu okwetondera onsonyiwe wembeeredde omuzibu wembeeredde omubi lwansonga nga sinakusinkana nyinira mu kampani endala gye nasookera
era ne bansanga mu buzibu era ne ba they try to hand me why not you as a dad as a koja of this Uganda bafani bafebami temutuli ya koja ngo muntu ayogere ki bintu bitakutagana ngo muntu akola ki akola ayinza okwogera ekintu ekitali ku mulamwa naye badebegaiya bambi musonyiwa koja sina kumusonyiwa temwina namusonyiwa naye koja is the best nansonga yankwatako yanzijeeri eri gye twabeeranga muganda wange emirimu gye yasobola obbabaolya kyenalimu muneenaneeta ne tukola kitegeera ng'oggyeeko ebirabe nebyanditunyiizizza koja munaaye neyanza byonna taata tolina nsobi gye wankoze teriwo ne bafaani bange bagenda kusonyiwa era nsaba bafaani bange bange mbadde mbasaba bambi musonyiwe koja ku buli kimu kye yayogedde yabyogera na busungu era nsaba mumusonyiwe kubanga nange namusonyiwe waba media platform evayo neegamba nti mubanja ssente ebeerimba olwansonga baba balina okuba n'evidensi enga egamba nti mubanja sola banja mukama wange koja kitonza mukama wange nze nkyali mu kitonza events eventi yaffe etambula bulungi naye nga womanya ebintu ebisinga bijjamu awo ate bya buntu naffe tuli bantu nze simubanja sina kye mmanja koja maso ga kamera sina kye mmanja koja kitonza just love. Ndowooza kuba omukyala yamusumbuwa n'amuloka ate anabyekyanze was just kukolera omwana we yali recordingira voice note ey'omuntu oyo gasobola kukwasa muzalinya ku mpewo yagezaako okwasanguza ebintu bino ebitali tebyetaagisa kitegeera newe bw'aba abyesanguzizza olina otulawo n'ogamba kiki ekiddako kitegeera ogamba nti kiki ekiddako n'omanya nti olina osituka. We have to move on, we have to get to know better. Kabi, at the end of the day, it's get. Koja taenda musango, naye omuntu kwe yaleza omuntu kwe yeesiga. Ya sharing ebintu ebyo. Ebiseera ebisinga bw'okola ennyo, Katonda akusasula kirungi. Ani yakoledde botiki eno, ssente wazijje? Koja kitonza yagyinkolera ng'omuyimbi we ate nga omuyimbi gw'investingamu nembanga ati agikoze kati ebaddengawo ne nga sinnayagala kuja unveilinga efandef abantu okujja okumpagirako. Koja kitonza akya kuinvestingamu ssente? Amaze ebbanga ddene nga akyanteekamu ssente newankubadde ng'ebigambo bibadde nga bingi bingi bantu naye nga ye munange ng'omusajja omukozi omuntu amanyi bizinensi tasobola kumala ga giving up on some things olw'ebigambo ebitono oberebera